Agents! Mugamba mutya, muje baliko, muli mutya. Mwasibye bulungi, kano kamwe wa studenti. Mugenda kusaba kye bayita student visa. Mwinzo kwa muli abantu, kumi nga mwena mukozeseza agent omu. Ba agent abamu kye bakola, bakwata bank statement emu ne bajiwa abantu kumi. Bamala okuba bank statement y'abantu kumi, mwena ne mugenda nga sponsor wa mwali omu. Hata olusu mwinzo okubanga na mwete mchimanyi. Chandi badde kya magezi gwalaba laivu yangi. Gwalaba agent inga kore debito. Mugamba kuwero application yo. Gwalaba angata sobo la kuwa application yo tomukoze sa. Ba agent inongaba ino muzomu bi. Gwachimanyi inti abana ibasinzo okuma student visa ebisere ebisinga. Lwa kuwa abana baba tebamanyi agent ainzo okuba ya bank statement ingeriemu. Katinga buli agenda ku interview alaba mumyusa kulwachi mwinzo kubanga mwena sponsor mwalageri nyeri nti ye kirumira nganole yagenda sponsor yo ye kirumira nganole yagenda sponsor ye kirumira katinga erite bagenda babu ulira bali ababa ma ngabo baba tegera we babalindide kitegeeza mwe bulwe mugenda okusaba babera baba wonye tebali genda kuba wa visa chandi badde kya makuru nyongo okozesa agent wo omugambe kanda be ku bank statement jompo kutwala. Bo manyine munonga ya mukoledde nga mukoledde ku student musobola okwebba mu magezi ne mweyitira mu pepa wakamwe ne mwebuuza owa sponsor wo yani nango wange yani ne mwebulira mujja kwekanga nga mutute pepa wakafaanagana bagende baba me visa waliwo abantu beegumbulidde omuze yayagala kimu ssente ateeke mu nsawo negwe takufuddeeko ate naawe totutte budde ku lwokuba tomanyi n'ogenda ku interview nga tomanyi nga tumanyi bichi bya atademu na kugamba bugambi genda bagenda kubuza ebibuzo bitono tebagenda kubuza bibuzo na gamba genda abamu bakikola bagenderedde nga baagala ssente abamu bakikola bagenderedde nga bo bayaaye kyandibadde kya magezi munnange nno n'ozuukuka n'okwata pepa akagwe bakuwadde oyo n'ofunayo ne munne bwe abayitidde mu kampani nga mwenna musabye visa kategori y'emu ne muyita mu bintu byammwe ne mubira bwe biba bifaanagana agent mugamba akansolinga appointment yo bwe akansolinga application yo giritriving ogiggyeyo omugambe sigenda genda wankoledde ebintu ebifaanagana ne munnange buli ngeri yonna byanituleetera obuzibu akitegedde buulirako munno tebagenda kibabuulira kino n'enze nvuddeyo ne mbabuulira ekituufu ate nga mbagamba mazima siri nye mu bizinensi ya muntu yenna wabula nze ndiwo kuga kubeera voice to the voiceless ndi voice lyabo abatalina ndi ddoboozi lyabo abatalina ddoboozi bw'obalabeka video kange kano mbadde nkusaba okadi waiting nkwegayidde kadi waiting okolenga chatabeth bwe yakoze okozenga n'abalayi baakoze nga badi waiting obuntu bwange bambi kyandibadde kya makulu nnyo mukwano gwange gwali yandaba buli bw'ofuna agent akolera ebintu faayo nnyo teekeyo omwoyo olabe ne munno gw'akoledde mugenda kubulusi mufananya pepa waka nga agent afache mu sente me mugenda genda eriro kuba munne mbate mumanyi bagenda kuba marwa pepa waka afaanagana wandibadde ozuukuka agent oyo mutabukire omugambe sibo njagala kulaba ku bintu byange byogenda kunteerayo bwaba aganyi nga ali Uganda ng'osolo mutuukirira muyitire poliisi akuddize ssente zo agent omukkiriza ku submitting application yo mugambe taji ayina okuwaako kopi nga tannagi submitinga then n'obeera naye ate mugambe akuwe 2 months period nga tonnabagenda ku interview application yo agikuwa ogiyitemu buli awali akanyusa okasome okitegedde bw'oba oyina ne munno nga yamukoledde kola olugambo okola olukujjukujja onoonyereze ku baakoleddeko lwe mugenda ku interview olawo bamulina pepa wakafaanagana agent ayinza obutabagamba n'ebimisiza abaana bangi visa abalaba endize apo nga babaaninze obutaba visa musigale nga mungoberera ne muno bino bye mbagamba mubiggyeemu amagezi n'ensigala mbagamba na kino nze sitwala muntu bweru ate sigoba visa ne nkuwa magezi n'osobola okuyitawo stay tuned katambuze kawe muno ne munna kawe munne okitegedde kawe muno ne munna kawe muno kadi waiting sigadde nga enze phantom 256 mbaagala nnyo.